Abakulembeze ab'enjawulo mu disitulikiti y'e Mukono bakunze abantu okuva mu disitulikiti okuli Mukono, Buyikwe, Kayunga ne Buvuma okweyinira akatabo ka Bukedde ak'enjawulo kegenda okufulumya ku Lwokutaano nga kalimu kalonda yenna akwata ku disitulikiti ezo. Akatabo kano kannyonnyola kalonda yenna ali mu disitulikiti ezo mu kusooka ezaali zikola disitulikiti y'e Mukono ey'awamu emanyiddwa nga Greater Mukono. Bukedde alina akatabo kekozeeko research, kyenzikiriza nti ekola research amala okubeera nga omuntu yenna ayagala okufuna ekifaananyi kya Mukono ku Lwokutaano agule akatabo ka Bukedde abeere ng'atunuulira ekifaananyi kya Mukono ne Mukono gyeraga empya. Ssentebe w'akabondo k'ababaka ba Paalamenti abava mu Buganda era omubaka wa Mukono South Johnson Myanja Ssenyonga ategeezezza nti olw'omulimu ogugenda okufulumira mu katabo kano kikakata ku buli munnayuganda okukagula amanye ebyafaayo bya disitulikiti zino. Lwaki Mukono abantu beewulira nnyo nga beeyita nti ndi mukunja n'otya? Ebyo byonna ogenda bisanga Bukedde agenda okufuluma ng'ayogera ku Mukono district. Nolwekyo gula akatabo ako nga 29, ojja kuba towagidde buwagizi Bukedde abatuyambye ennyo okumanyisa eggwanga ebintu bingi ebifa mu bitundu ebyenjawulo, naye ojja kuba oyambye ate naawe okukoppa ebimu ku bye tusinziddeko okukulaakulanya Kyaggwe. Ate RDC Haji Nassa Munulo naye akoowodde bannamukono okugula akatabo kano k'agamba nti kagenda kubeeramu bingi bannayuganda bye beetaaga okumanya. Kano ke kaseera okumanya status n'okukola special analysis eya Mukono etambula. Ssentebe Andrew Ssenyonga agambye nti Mukono erimu ebintu bingi buli muntu bye yandisaanye okutegeera ng'omukisa guli gumu gwokka kugula katabo ka Bukedde ak'olunaku Olwokutaano. If you want to know about Mukono, kubanga Mukono tetulina biseera byetuyinza mwogerako, naye nzikiriza baganda baffe aba Bukedde bagezaako okukola research awerako okufuna wano nawali mwenna nga bannamukono n'abo abaagaliza Mukono n'abayinza okwagala okukoppako okulaba Mukono ekitundu okufaanana Mukono. Mbadde mbakubiriza bukubiriza nti ku Lwokutaano.